Tuli ku lifestyle mubere tugobera. Omukyala amanyikiddwa nga Tina Fierce oba Tina Karungi. Omukyala ono mujjukira yagobwa ku yali suspended ku TV Urban ebiseera ebiseeka emabega oluvannyuma lw'okuba nga yeetaba mu ntalo ez'okuvola. Okusinziira ku byaliwo ebyo abantu abasinga baali bamanyi nti byava ku Shira bwe yamuvuma ebigambo ebingi ennyo ono Shira Kashumba. Naye omukyala navuddeyo n'alabula Shira ne God's plan. N'abagamba nti mulekerawo okugenda nga munjogerako ku byalo ne gye mutambulireyo nti mwangobya ku TV. Nze Tina temungobyako ku TV. Tina yeganya ebigambo by'okubanga Shira ne God's plan bangobya ku TV. Tulabye nnyo Shira ne God's plan nga bateekawo embeera ga nti be baviirako Tina Fierce okubanga abeera suspended olwa cyber harassment n'okubavumanga. Naye avuddeyo n'agamba nti si bwe kiri, si be bamugobya. Okusinziira ku Tina Fierce bw'ati bw'annyonnyodde. Tina agamba bw'ati nti ekyamuviirako okumugobya ku TV kyava ku Honorable Sam Kuteesa bwe yatetenkanya bali ba famire ya Kavuya oba mujijjukira ka famire ya Kavuya eyo be baakomyawo mu nnyonyi babagaggawo babayita ba Kavuya yawola famire yabagagga ennyo eyaviirako n'omuwala okubanga agubwa yali naludda wangezaako kubanga ndifuna otyo Kavuya famire. Tina Fierce agamba nti olutalo lwe n'okugoba ku TV lwavaawo oluvannyuma lwa Sam Kuteesa ebyaliwo mu bijjukiro ebyafuluma mu mboozi mu Sam Kuteesa yali apangidde famire ya Kavuya ne banne banabalegase group balabike nti bakomawo e Uganda. Yali famire teyaliko taata omuwala n'omukyala. Kati Tina Fierce bw'atabuka ennyo ku TV n'atuuka n'okubagamba nti they should go to hell babe basana na kufa owekitegeera olw'obusungu yali afunye ebiseera bya COVID ebyo. Agamba nti yayogera ebintu ebyo nga tataddeeko nti yondowooza ye ng'omuntu n'akyogera perspection ya mawulire. Yateekako olulimi oluvuola ba Kavuya ng'abalangira ebigambo ebibi omuli okufa, okugenda mu hell n'ebirala. Tina Fierce yagamba nti bye byamuviirako kubeera suspended so si bano abagenda beepanka ba Shira Kashumba abagamba mbu bye bamugobya. Era agamba nti essaawa yonna ensonga amaze okubanga asereza ajja kuba akomawo ku TV very soon akaseera akatali kawala n'ebino mbu ba Shira Kashumba bagenda bewana bamwesonyiwe bo tebamugobangako tebamuviirako kumugoba ku mpewo. Ensonga ezamugobya zaali za bafamire ya Bakavuya eyo eyali eva mu America mu biseera bya COVID ng'ebisaawe si biggale. Sorry yatambula nnyo emboozi ayitingana bifo ebyenjawulo so bwe gutobwe gwali. Naye nga yagamba nti no era tayagala adde mbamumanyire bagende nga musasanyako olugamba. Agamba nti agenda ate badira we bakomye wagenda obatandikira wanaakomerawo ku TV. Tulina essuubi nti ayinza okuwulira ku NBS bwe kitaba ki kubanga nawuliraho ku mboozi nayinza okuwulira ku NBS oluvannyuma lw'okubanga NBS yenda okufuna omuntu agenda okugattawo ekiraka kya Anatalia Ozi atali we yagenze ebyobufuzi. Of course Anatalia Ozi yagenze ku Ward Council oba Ward Woman Council musajja e Lubaga so nabanga officially ayina okuta ekifo kye wali ku Uncut Kalakata ne NBS era kyasigaddeko Lord Casey ne munne we bakola. So onayinza okudiriyo tomanya naye nga bikyali byambu but yaga matakomo entene.